okusinziira ku lukiiko olwatudde akawungeezi k'eggulo olwetabyemu abavuzi ba baasi bonna ne bannannyini baasi baasazeewo baddemu okukakkana by'emirimu gyabwe okusinziira ku bbaluwa eyabaweereza okuva mu minisitule eya gavumenti ez'ebitundu. We have agreed as an association to temporarily mark that word, temporarily lift our industrial action. Kati nkyaleero tukedde mu paaka zino ne tusanga ng'abasaabaze batuuse dda era nga bangi batandise okulinnya baasi okweyuna eŋŋendo. Bali tugambe na kitundu kwetaano kitundu. Tulijja mugendera mmeka? Yo tugendera esatu kitundu. Miwendo gikyuseemu okusobola okwachivinga awagoolu ebisale bye badde batusaba biri waggulu naffe tulina okwongeramu ku miwendo tusobole okukwatagana ne babosi. Wabula embeera ekyuseemu nga kati ebisale byeyongeddemu kati ni ewabaddewo emitwalo ena wagenze ku mitwalo etaano okusobola okutuukiriza ebisale byabateereddwako. Abantu abayina okutambula wiiki eno ku ntandikwa yaayo bategeezezza nti bafunye akamwenyumwenyu oba bakkiriza okutambula olunaku olwaleero. Babagoba ba baasi bakunze abasaabaze baabo okukomawo emirimu gitandike okukwajja. Kama wangu tubadde tulya awo nga tuyina ekyakukola naye bakama baffe basazeewo bagambye tuddemu tukole kati tuli mu kukola twongere okujja kubanga abamu abali tebannategera kitundu kibuga naye ffe twakeddedda bwannawankya era twatandisedde okukakala emirimu gyaffe nga bulijjo. Wabula embeerera ekyatunyigiriza kubanga abasajja zo sente bazaagala naye nga tuli bazisasula tewali kyakola. Okweriganza ebijwezezza wana abantu babacekinga bulungi ngedda zisiregezangamu. Akeediimo kano kaatandika ku lunaku lw'okubiri ab'ekitongole kya KCCA bwe baavaayo ne bateekawo omusolo baasi gwe zirina okuwa nga gukwata mu bukadde bubiri.